Abemikwano mugamba che, good morning. Mwasibye mutya musuze mutya. Nkomye wate okubatusako amawulire. Agakwata kuva celebrities bamwe okuva Uganda. Twina Dax Kartel ne Momo19 ate kota de Dianah Nabatanzi. Nenga sina batusako Dianah Nabatanzi Dax Momo19 ne Dax Kartel. Kanso kemba tuseko Dianah Nabatanzi. Olunakuregwe twalabye embaga ya Gabriel and Tate ya weddings over the weekend. So we amazo kwedinga te omukulu Lwasa navaya tene yeyogeza oba naya sama ba social media in-laws ngabwe bayogedde waba social media fans ngabwe bayogedde nagamba nti naye mu abafumbirwa aba wedding enaku zino omwesi gabizigo kirwaki munnamwe Dianah Nabatanzi chadibye ho ate oba fans oba ba ameya Dianah Nabatanzi wa video nagamba Lwasa tulako wansi tumanyi toina waka ate tuveko tuvile kumuwala ne Dianah Nabatanzi tena yena avayo na posting ebifaananyi ebirala n'alaga Lwasa nti bino by'omissing era by'osubwa this is what you're missing and you will forever miss all this beauty. So yagenze ne ku Facebook page nagamba nti so what you're Dianah Nabatanzi yagenze ku Facebook page ate nayogera ebigambo ebirala na posting osobola kubira ba screen yo beyayogedde. So this is Dianah Nabatanzi for you and her beauty, showcasing her beauty, telling Lwasa nti bino by'osubwa and you will forever miss all this package. So eyonga tuvude atenga tugenze wa Momo19 ne Dax Kartel. Embaga yengedde is confirmed. You can't Momo19 ne Dax Kartel wa Uganda. That was 2019 bobata andika 2020 ne weddinga embaga twajira ba yali embaga ya manyi nyonyonyonyo. Ate bwe bamala ate in April omwaka guno ne bagamba nti they broken up. Abantu gamu na everything ne bagamba ba breaking the up. Binji byayogera ne bagamba nti Momo muyaye Momo yagano kuzalira Dax Kartel. Nebo ugela binchi, jukila nti ate onakurelu mubwe bwe bafumbigana Momo ya teke chifana nyinga tulagamba kute kulibutori abantu nebagamba chia wikali wikuto. So yesterday Momo abada abuze nga abuze dala out of the public eye. So yesterday ya posting na gamba sebunya se gamba sebunya Dr. Hamza Munde King gamba sebunya Dax Kartel na posting na gamba mwami sebunye chanko ze embaga loading introduction loading. So unakurari ate yavude ate na confirming abine bigambo na gamba katonda abade mwene songa katonda aliyomu watia singa bana ange munde kasimani kuyimba na ye yapo sinzate video nakolere kumatsa na gamba nti embaga etuse katonda abade mwene songa loading introduction loading so embaga bwebanga weli chechi dako wekumye kulutimbe tukena kwa tukutusa kwa embaga eno mubujuvu bwayo just stick around tukena kwa tukutusa kwa everything na yo nakolere tukomye wano nse given rose see you in the next video goodbye.